Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya amannya g'eddagala baliyita batya, lirina amannya ameka. Njagala tutunuulire eddagala eryo nga lirina erinnya erisukka mu limu, nga lirina amannya 2 oba 3 n'okusingawo. Kati olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa omuwanula. Omuwanula ogwo gulina erinnya eddala, erinnya eryo liyitibwa balinoonya. Lirina amannya ago, erinnya erisooka omuwanula, erinnya eryokubiri balinoonya. Ge mannya ago ge njagadde otegeere eddagala eryo bwe baliyita. Naawe ali ku channel yaffe eno Kyayiti, osobola okukomentinga awo wansi n'ombuulira mwe wammwe muliyita mutya. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mbeere bulungi, mweraba.